nkukulisa ennyo mukumulako omulungi eyakanneeyungako program gy'olaba muntu w'abantu ng'olinange essanyu Robina Mweruka era ng'olunaku olwaleero mu ngeri ey'enjawulo tuli mu kutuusaako olugendo lwa Katikkiro olumalidde ddala ssabbiiti bbiri n'ekitundu ng'alambula abantu ba Beene mu mawanga ana okuli Canada, Sweden, UK ssaako n'eggwanga erya America. Tovaawo katweyongereyo nga tukulaga ebintu nga bwe byatambula. Omuyimbi walukaga n'omuwala w'omugenzi eri wamala ne basanyusaamu abagenyi olwo omukolo gw'okusonda ettofaali ne gutandika era okukakana nga basonze ettofaali lya bukadde 10-17 n'omusobyo. Health center model emu musaza lya Ssaabasajja erimu limba mutulondeddewo nga programu eyo esobola okubeera enrolled mu masaza ga Ssaabasajja ageetolodde mu Buganda nga tulowooza singa enteekateeka eyo ebayiseemu tujja kuzimba diagnostic center nga abantu ba Ssaabasajja n'emikwano gya Buganda abali wabweru wa Buganda basobola okujja ne bafuna diagnosis okukeberebwa nga sente eyo wamu ne health center ziri bisuubirwa okuvaamu ejjamba era eriyinza okuyamba okuzza Buganda ku ntikko. Uganda Matters Catholic Community basaba buli olusembayo mu mwezi wali twakiwe. Community eddako baavudde lugendo abe Southampton. Southampton Community badde basaba lugende Gado basonze pawundi ebintu bisatu eze kato zimala banayima omutemo gwangu tukola byafaayo community eddako ye community esinga amaanyi wano mu Bungereza community eya Uganda community in Greater Manchester basonda pawundi olusanvu olwekutte era nga bakulembeddwa kulwajiguze 1500 sente zonna zigenda kuyita ku akawunti ya Friends of Buganda kama wange sente zetukuŋŋaanyisa ennaku zino bbiri zetutuusemu Bungereza pound emitwalo ebiri n'enkumi bbiri mu lukaaga mu 15 pound emitwalo ebiri n'enkumi bbiri mu lukaaga mu 15 ne euro 5 Ssaabasajja Kabaka awangaale. Katikkiro yayogerako gye bali n'okubeebaza okumutikka ettofaali. Katikkiro yawabula Abaganda okukomya okwekubagiza n'abajjukiza nti buvunaanyizibwa bwabwe okwekolera n'okuzimba Buganda. Mwebale kutwaniriza, mwebale byonna bye mukoze. Twazze wano okugabana nammwe ebimu ku ebyo bye tuteeseteese
mukawefube bwe tuliko okuza Buganda ku ntikko. Tosobola kuteekateeka bintu abantu nga tebabimanyi ne bitambula. Ettoffaali ddungi naye ettoffaali kitundu butundu ku nteekateeka ze tulina ez'okuza Buganda ku ntikko. Sabasajja Kabaka yandagira sibaako muntu we n'omugwendeka gwe. Kyemuva muwulira nga ngende okunja e Dubai kakati ndi wanewa najja kutuuka. Kubanga ebiseera eby'okwebaka byagwako. Ebiseera eby'okwekubagiza nabyo byakoma. Fa Baganda tebatwagala, fa Baganda bino. Bwekola ebintu byo bajja kuwaliriza okukwagala. Tulina ekyobugagga kubanga ffe mu Buganda tuli maka gamu. Sema kamwaliye Kabaka. Ebisibu byonna bibeerawo mumbeere ne bulaaya mwena bizibu naye bw'obeerawo n'okaaba ebizibu Abaganda ebyo sikyabyagalira ddala okaaba ebizibu. Tulina okutambula nga tugenda mu maaso. Yabagamba okukomya okubanja kubanga n'abanja era abaako kyakola n'ababikkulira n'ekyama nti ku nsi teri ayagala muntu mwavu. Era emirundi mingi tubuuzibwa nti Buganda eyagala ki? Abantu bagamba nti nno ebyaffe ebyamubiri ebiriwa kyetwava tubifunza mu nsonga Ssemasonga 5 mu ngeri esinga okuba ennyangu kubanga bw'olwa n'ogenda w'omusawo nga Dr. Sekweya Mwoke oba Dr. Luyombe simanya naye walwali nabuna byeku. Bw'olwala omusawo omulungi alina okukebera, akebera omusaayi, akebera omutima, akebera entunnunsi n'alyoka ategeera ekikuluma n'akuwa eddagala. Naffe tulina okutegeera ebyaffe kyeki tusobole okutambula nga tugenda mu maaso. Ssemasonga esooka, Buganda bwa Kabaka. Ekitikkiro ky'obwakabaka Ssaabasajja Kabaka ekyo kiriko obuzibu obutegeere. Ssemasonga ey'okubiri, twagala okugabana obuyinza mu nkola ya federo, ekyo kizibu okutegeera. Edda nze saalabanga baana bagenda ku ttabbulu, nze bwe nali nga ndi muto ttabbulu weggamba ebibiiti. Bwe mugenda eyo mu byalo ne mu kibuga nga waliwo embaga, abaana ne basinga abantu okulu ne basimba olunyiri bagala genda kulya mukyere. Eka teri mmere. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda. Lwaki Masengere mazeeyo emyaka 40? Ekitiibwa kiki? Basooka kutunuulira gw'ofaana bategeera oba olina ekitiibwa. Tolina mmere gy'olya tolina ekitiibwa. Tosobola kuweerera baana tolina ekitiibwa. Tosobola kwejjanjaba tolina ekitiibwa. Ogwo si mulembe mutebi ogw'endowooza eyo. Mulina okukola ekiro, mulina okukola emisana. Mufune ssente mulye bulungi, muzimbe amayumba, muweerere abaana, mwejjanjabye. Awo ekitiibwa kya Buganda kiiti nga kuba kitandikirako gwe omuntu. Kabaka alina ekitiibwa naye ekitiibwa kye kyesigamye ku ffe bakafuka miti. Mayiga yayongera okukkaatiriza obulungi n'obukulu bw'okumanya n'okwogera olulimi Oluganda era n'abategeeza nti okubeera e Bungereza ate tekibafuula Bangereza. Naye abaana mubayigirize Oluganda okumanya ekizibu. Naffe tulina ekizibu ekyo wadde ffe abali e Kampala. Kubana abaana baffe nabo babeera ku TV n'amasomero gebasomeramu na biki byonna. Kizibu ky'amaanyi naye temuzaaya lulimi. Olulimi lyetterekero ly'ebyobusika bwaffe, ebyobuwangwa n'ennono zaffe. Abaana muboogere mu Luganda mukiremereko. Mubagambe olugenza lukoma ku mulyango. Bwe muyingira mu lulimi Oluganda
bajja kuyiga waliwo naakusoma ekitontome taluta kisomye nakitende yayimbye ekifuba kya Buganda n'abalala mbalabi temukigayaliza bannaabe era nze nawera omuntu yenna omukungu wako okumpandira ebbalu ey'olungereza bano sigisoma baluwa tuwandika za Buganda okujjako sinama mpandikira ambasada sekirime sebulime olwokuba tula mu kitebeka lungereza oyinza okuwandika mu lungereza naye bwe mba muwandika ebbaluwa nga teri nnyo mu byebyo bya high commission bakiganda kyereere okusonda ettaffaali mu Bungereza Katikkiro yakomekereza mu kifo kya Livale Athletic Sports Center eyali ategekeddwa emizannyo gy'ebika bya Buganda nga mwalimu okuvuganya mu kusika omuguwa, okubuuka, okudduka n'ebirala. Eno Katikkiro yawayamu ne Bukedde TV 1 ku mbeera y'olugendo bw'eri. Ngamu bisatu mubi nao ade mirundi esatu tuli mu sente nyingi nnyo eryo tofaali ddebe nyo lya 99 omuganda agantu yigangotta saabasaka kabaka awangaali. Bwe yava e Bungereza, Katikkiro yayolekera Sweden n'afunayo obukadde 4 obw'ettofaali ate Canada n'ajjayo obukadde 2.